Emirimu gisannyaladde mu Bubuga okulimagale, Bumbo, Lukaka ne Bubutu mu disitulikiti y'e Manafa, Kigayi wa Matombaka wa Pulezidenti ng'akola ebikwekweto okukwata miva abakeera okunyamalwa n'omwenge ne balemererwa okukola. Operation twatandika last week nga tunoonyereza abantu bakeera okunywa, bakeera mu films, bakeera mu betting places. Mu kabuga k'e Magale, ekikwekweto kigenze okugwa ng'abantu 15 be bakwatiddwa okulina omusomesa owa Magale Girls Primary School n'omujaasi wa UPDF akolera mu nkambi y'e Bombo. Wakera aba mu kibiina, kwalekera abaana, baabo mukama kesi, beta kwesa Uganda ya munjeri ndayi, ari niyo alikusomesa enguli. Nayo okusinga ddala kiri kya sanyo kulaba nti abasomesa tubasanze mu filimuzi. Ne mwifo byokunyweramo omusomesa akwatiddwa Steven Namauja n'omusirikale Jateta Bwayo nga bombi basangiddwa nga banywa nguuli. Mu kabuga kano zigenda okwera saawa 3 nga abatamivu batandise dda okwegeserera obugonja. Kusawanya mu kibanda kya filimu ekya Rafiki bakisanze kikubyeko bugule era abadde munabo bakwatiddwa. Bano basiddwa kabangaliza polisi ne ya RDC ne batwaliwa ku polisi. Abamu ku baana basangiddwa mu kibanda kya filimu RDC awaliziddwa okwewenyula kibawo okuba mu kifo ky'okusoma ate bazze mu masanyu wadde ng'abamu badduse. Nkubira basadda omulanga abanna baffe tubakume bulungi kyasa nnyo mu operation yaffe tusanze abaana bangi nnyo mu filimuzi. Mu kabuga k'e Lukaka abakeera okunyaba basanze bavula era ng'ebidomola ebiwerako ebyamala biyoleddwa. Wilfred Masaba yakusakidde Green Club Kede TV.